Oluvanyuma lw'ensonga z'ettaka eziriwo mu busiraamu wakati w'omusuubuzi Justice Kyabahwa n'olukiiko olufuzi olw'oku ntikko olw'obusiraamu olwa Uganda Muslim Supreme Council. Kyabahwa mu abangiza obusiraamu obuwumbi 18 n'omusobyo zaagamba nti yawa obusiraamu okumuguza ettaka lye Ssembabule. Kino kireesewo okubaganya ebirowoozo okuva ku njuyi ezitali zimu. Kona abasiraamu. Kati nno wetwogera ng'ekibiina ekigatta abasiraamu mu ggwanga ki Uganda Muslim Lawyers Association kikubye Mufuti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhani Mubajje eyaliko ssabawandiisi w'olukiiko olufuzi olw'oku ntikko olw'obusiraamu Haji Ramadhani Mugalu wamu n'akakiiko akafuzi ak'oku ntikko ak'obusiraamu mu mbuga z'amateeka. Olunaku lwaleero mbadde mbagamba nti lunaku lwa njawulo mu byafaayo by'obusiraamu bwa Uganda. Tirwe lunaku lwe tusazeewo okuba tooki nga tuyita mu mateeka mu nzirukanya y'emirimu ku Supreme Council ku kitongole ekitwala obusiraamu mu Uganda yonna. Kubanga oyagala ogaane ky'ekitongole kyokka mu ggwanga ekiri mu mateeka okuddukanya emirimu gy'obusiraamu fenna kyetulimu okuva mu 1972 kyateekebwawo. Bwe kyamala okuteekebwawo kyaweebwa obuvunaanyizibwa obw'okukuuma ebyobugagga byaffe. Naye abantu abaweebwa obuvunaanyizibwa obwo bazze batyo obwolo obuvunaanyizibwa obwo ne trust n'obwesiga obwabateekebwamu nga batunda nga beekobaana mu kutunda n'okuyisaawo ebyobugagga byaffe. Ensonga zino bwe zajja twasalawo nga ba Uganda Muslim Lawyers okusooka okuzeetegereza era mwatulabanga bye tugezaako okusooka kwetegereza nsonga zino ddala ki ekituufu. Oluvannyuma lwa byonna twakizudde nti mbutuufu transaction eyaliwo wakati wa Kyabahwa ne Supreme Council yali ya kifere mu lulimi olwangu. His Eminence the Mufti the Honorable Secretary General Ramadhan Mubajje ne Kyabahwa bonna bali ku side yemu mu kwagala kubba ebintu bya busiraamu nga bagenda mu ndagaano gye bamanyi nti nfu era tesobola kuteekebwa mu nkola. Lwaki? Baali bakimanye ettaka liriko abantu ate abamu nga abangi naye n'abanene be batasobola kusiguukululako okutegedde nga bamu balina ne saabuliizi zaabwe mu mateeka nga tugenda kumala bajjako naye ne bakola endagaano ne bakulaga nti mu nnaku 6 zokka bajja kuba abantu bonna bakoze eki babajjeeko aba abalemu okujjako emyaka n'emyaka egiyise ne bafunira ssente ne basaasaanya nga bwe bakoze eki bwe baagala naye nga kye baagala tebaali tebaagala ttaka liri eryo Ssembabule. N'olw'ensonga eyo ekitulese mu kkooti kwe kulaga kkooti nti wano wabaddewo obukulupya obulabbayi n'enkola egezaako okulaba nti nno bannayuganda abasiraamu bagibwako ebyobugagga byabwe mu kwesi kwesi. Ekyo nno ffe nga baloya abasiraamu tetukyagikuminkiriza era y'ensonga lwaki tuzze mu kkooti kkooti ezuule. Mujukire mabega ekyo abagamba twassaawo akakiiko akanoonyereza bwe twagenze okutunuulira ebyazudde mu kakiiko ako twagenze okulaba nga ripoti ejja tuyamba okugyako okutwala abantu abo abeetaba mu nkola eyo ey'okulaba nti nno banyaga ebyobugagga by'obusiraamu mu kkooti. Mwe temulaba nti oli yagenda ne beekobaana abantu abo abatono ab'olubatu batwale ebintu by'obusiraamu mu lukwesi kwesi bapulida abaisiraamu bagambye nedda era olwaleero tusaba bannamawulire abalungi muddeyo mututegeereze mukulu Shaban Ramadhani Mubajje Alhaji Mugalu Ramadhani ne Kyabahwa nti tubawazeewaze ne tubaleeta wano mu kkooti twagala babendegere abalamuzi olw'enkola eyaabwe ey'ekibogwe gye baayitamu mu ngeri ekunukidde ng'engalo zaabwe zijjudde obukokkoliko nga basazeewo okuyita mu lukwesi kwesi babbe ebyobugagga by'abasiraamu nga beekobaana ne beewawaabira emisango egy'amancyolo olwo kkooti nekkiriza nga temaze kubikkulako kulengera. Bano musango gwe bagudde mu kkooti enkulu ewozesa emisango gy'engasi banenya omusuubuzi Justice Kyabahwa okuyingira mu ndagaano ne Mufuti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje ko ne Haji Ramadhan Mugalu ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 2022 okutunda ettaka ly'obusiraamu ate nga baali bakimanyidde ddala nti ettaka lino baali baliguza dda ba Enterprise Holdings Limited. Era tuleese obujulizi n'obulala tukyabuleeta okwolesa nti omukulu Kyabahwa yali akitegedde bulungi nti kye yali agula tekyaliwo kuba bye yali agula biriko bannyini byo abaali bamaze obbifuna
liizi ani atagira abantu yali emaze okuweebwa omulala nga kuliko n'abatuuze ekyobugagga kyogula ng'omanyi nti kuliko abatuuze olw'oba olidde kamanye ng'akoza n'owebbwa kale kyabahwa kiki ekyo kye yali agula ng'amaze okulaba nti tewali ttaka eryo Sesabani Ramadhani Mubajje afaanana ng'omuzadde amale okugaba muwala we wiiki eno ate nanga alidde ebintu ate n'addamu n'asaba n'ebirala mumaze okuwaliizi ku ttaka ery'essembabule ate ne muyita ne kyabahwa Justus aleete na bwe kityo twagala mukulu kyabahwa Justus tumuwe ku magezi nti agende agambe mukulu Shabani Ramadhani Mubajje ne banne bamuddize ssente ze ze yabawa naye ebyobugagga by'abasiraamu tebisobola kutwalibwa mu ngeri eyo ey'ekifa mu kokko yeeyo message bwe bubaka bwe balina okufuna naye bwe banaaba tebeebuuliridde mangu ffe tugenda banyoola omukono nga tuyita wano mu mbuga z'amateeka nga bwe kikoleddwa Bannamateeka bagamba nti abasatu bano bayingira mu ndagaano ey'obufere n'ekigendererwa ky'okutwala ebyobugagga by'obusiraamu. Ekigendererwa kyabwe kyali kufuna lusikwesikwesi kwe batundira ate bino ebirala nga bataddewo embeera nti omuzikiti omukulu gukola ki? Gugenda. Era tewali ali mu kutunda muzikiti mukulu. Bataddewo embeera nti kibasobozesa okutunda biri ebirala mbu banunula ki? Muzikiti mukulu. Eyo embeera tusobola gikkiriza era ne bagenda ne mu kkooti ng'ekigendererwa kyabwe okufuna omuzungu kyayita legitimase okutukuza nga baagala okutukuza ebikolwa byabwe eby'obufere nti kkooti ebateereko sitampu obukoosi ne kkooti teyamanya biri mabega nayo neesala ng'erowooza ekola ku ndagaano eri mu parties ekyazzeeko kukola orders kola attachment zetutakkiriza naye nakyo kubanga n'omusango ogwo okugenda mu kkooti n'okubeerayo yali kobaane wakati w'abantu abo abasatu Supreme Council okuva lwe batandika okuyingira mu ndagaano eno ng'ekitongole n'emisango egigenda mu kkooti tewolerezebwangako teyina representative tewali agikiikirira abaali gikiikiridde badda dda ku saidi yaani yakyabahwa bakola against bakola okunafuya rights zaki za Supreme Council ebintu bino bye bakola bivoola dembe lyaffe ery'okusinza mu ddembe ne batunafuya ng'abasiraamu bye tutasobola kukkiriza kuba bimenya ssemateeka y'ensonga tutuli wano lwaleero tutaddeyo omusango gwaffe era ensonga ezo tumanyi bulungi tulina essuubi nti kkooti ejja ziwuliriza twagala kusaba abasiraamu babeere bakkakkamu amateeka gajja kukola bwe tuli bagumu era tunaffe tujja kukola gwe tulina okukola mwebale nnyo okumpuliriza Bayenda banenyana akakiiko akafuzi ak'obusiraamu aka Uganda Muslim Supreme Council okuyingira mu ndagaano yalimu amagoba ag'ebitundu 12 ku buli 10 gye bagamba nti tekkirizibwa mu ddiini y'obuyisiraamu kati bakola endagaano eyo bannamawulire mba mwagirabyeko erimu okusasula interest amagoba okuzza amagoba ago ga mirundi ebiri enfisi eya mirundi ebitundu 12 buli mwezi ku buli 10 kye yawaayo ze miliyoni kumpi bina mwasatu buli mwezi Supreme Council zeyina okusasula kakati ffe mu busiraamu buli omu akimanyi bulungi nti tetukolagana na nkolagana yaki ya riba na interest ya mfisi ezo kuba emenya mateeka emenya Qur'ani emenya hadithi ne sunna ate nga constitution ya Supreme Council ekugamba nti emirimu gya Supreme Council ginaatambuliranga ku ki ku nkola ya busiraamu era yenaalamulanga ekyokubiri His Eminence Mufuti yakulira ekitongole ekyamajirisi ulama ekiwa ensala ewesembayo ku by'eddiini era kye nekikulaga nti yali badde akimanyi bulungi nti buvunaanyizibwa bwo obusooka nti buli mu kintu kyateekako omukono buli kintu kyakola kikwatagana n'eddiini kyera kiri mu ddiini yaffe so wakati ekitongole eky'eddiini n'okikozesa endagaano emenya eddiini eyakiteekesawo yennyini oba tokyali presentinga kitongole ekyo wabula oba oli ku bibyo era baali ku byabwe era n'abaasaako omukono ne Haji Mugalu ne Sheikh Sabani Mubajje bonna eyo transaction yaabwe twagala kkooti ekkirize nti eyo transaction odiringa eyo yali yaabwe wakati waabwe ne Justus kyabahwa bw'aba yawa ssente ze bazikole ki bazimuddize bo nga bo naye so si Supreme Council
kubanga bye bayingiramu bya bufere era nga bwe bagambye n'emisango egiri mu kkooti gye baateekayo gye bawozaganya bonna nagyo gya bufere. Kati nno bano baagala kkooti eno esazeemu endagaano ezaakolebwa wakati wa Justice Kyabahwa nga bagamba nti zijjudde obufere obutagammika. Ffe tusazeewo okufungulako kusuuka tulage kkooti nti amazima ddala bano abasajja bakulu bali mu kkobaano okutwala ebyobugagga by'abasiraamu. Kyetutasobola kukkiriza yadde n'akatono era tuleese obujulizi n'obulala tukyabuleeta okwolesa nti omukulu Kyabahwa yali akitegedde bulungi nti kye yali agula tekyaliwo kuba bye yali agula biriko bannyini byo abaali bamaze obbifuna. Liizi ani ataagiraba nti yali emaze okuweebwa omulala nga kuliko n'abatuuze ekyobugagga kyogula ng'omanyi nti kuliko abatuuze olw'oba olidde kamanye ng'akoza n'owebbwa. Kale Kyabahwa kiki ekyo kye yali agula ng'amaze okulaba nti tewali ttaka eryo? Sesabani Ramadhan Mubajje afaanana ng'omuzadde amaloga bamuwala we wiiki eno ate nanga alidde ebintu ate n'addamu n'asaba n'ebirala. Mumaze okuwaliizi ku ttaka ery'essembabule ate ne muyita ne Kyabahwa Justice aleete. Na bwe kityo twagala mukulu Kyabahwa Justice tumuwe ku magezi nti agenda agambe mukulu Shabani Ramadhan Mubajje ne banne bamuddize ssente ze ze yabawa naye ebyobugagga by'abasiraamu tebisobola kutwalibwa mu ngeri eyo ey'ekifa mukokko. Yeeyo message bwe bubaka bwe balina okufuna naye bwe banaaba tebeebuuliridde mangu. Ffe tugenda banyoola omukono nga tuyita wano mu mbuga z'amateeka nga bwe kikoleddwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ti nga tusaba kkooti ebeere ng'erangirira nti buli kyakolebwa oluvannyuma lw'endagaano eyo lyali kkobaane ery'okutwala mu lukwesukwesu ebintu by'obusiraamu ng'ate ebintu ebyo bikuumibwa mu buyima abo abali mu buyinza singa bo bennyini. N'olw'ensonga eyo ekitulese mu kkooti kwe kulaga kkooti nti wano wabaddewo obukulupya obulabbayi n'enkola egezaako okulaba nti nno bannayuganda abasiraamu bagibwako ebyobugagga byabwe mu lukwesukwesu. Ekyo nno ffe nga baloya abasiraamu tetujja kikuminkiriza era y'ensonga lwaki tuzze mu kkooti kkooti ezuule. Mujjukire emabega ekyo abagamba twassaawo akakiiko akanoonyereza. Bwe twagenze okutunuulira ebyazudde mu kakiiko ako twagenze okulaba nga ripoota ejja tuyamba okugyako okutwala abantu abo abeetaba mu nkola eyo ey'okulaba nti nno banyaga ebyobugagga by'obusiraamu mu kkooti. Gyevuddeko kkooti y'ebyobusuubuzi wamu ne kkooti ejulirwamu yalagira olukiiko olufuzi olw'okuntikka olw'obusiraamu okusasula omusuubuzi Justice Kyabahwa obuwumbi obuli eyo mu 18.